Omwogezi wa polisi Fred Enanga ategezeza nga bwe batandise okuteeka ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga mu nkola bwe yalagira abalaalo bonna okwamuka ekitundu kya Kyoli wamu n'okuteeka olukomera ku faamu zaabwe. Gye buvuddeko, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yayisa ebiragiro ebikakali ku balaalo abaasenga mu Acholi okwamuka ekitundu kino, wabula abamu babadde bakyesirikiriza. Gala okutegeeza bannayuganda ku bikwekweto ebyetoloolera ku kiragiro omukulembeze w'eggwanga kye yafulumya. Balaalo babaliisa mu bitundu byo mu bitundu bya Acholi n'ebitundu ebirala mambuka eggwanga lino. Nga ekiragiro kino kyali kiragira ebitongole ebikuumaddembe okulaba nga bifulumya abalaalo abatagula mataka mu makubo matuufu. Kati Enanga ategeezezza nti bakakwata ente ezisoba mu 1200 mu bitundu bya Acholi, ng'era ebikwekweto byabwe bikyagenda mu maaso okulaba nga bafumula abalaalo bonna abakyeremezaayo. Ekyaggulu ente 498 zo zaakwatibwa nga bannannyinizo batalina bisaanyizo bajemedde ekiragiro ky'omukulembeze. Then mu kitundu ekya Amuru ente 64 ze zaakwatibwa ku balaalo abajemu. Then Enoya ente 358 ze zaakwatibwa abadanyirizo bajemedde ekiragiro ate nga tebalina bisaanyizo. Awamu ente ezaakakwatibwa mu balaalo abajemu ziri 1046. So ebikwekweto ebyo bikyagenda mu maaso okusinziira ku kiragiro namba 3 eky'omukulembeze. Mu ngeri y'emu, poliisi eriko omuntu mu bitundu by'ejjinja gwekutte ng'ono yeefuula omulalu, wabula ateeberezebwa okuba owakabinja ka Allied Democratic Forces. Kabuuka ng'omulalu naye ng'eno ng'ali ku mupango gwakuba bifaanani obwe bifo abantu bwe basanyukira. Mugenda okumwaza twamusanza ayina ssente eziri mu mpapula ez'emitwalo 5 ez'emitwalo 2 n'omutwalo. Twamusanza ayina enveera omwabaddemu amasasi ga AK-47 simukaadi ez'essimu wamu 4. Oluvannyuma lw'okumubuuza kana n'akataano yamala n'akkiriza nti be bamu ku baasindikibwa va mu kibondo ky'abayekera ekya FDF okujja okuketta ebifo eby'enjawulo bye basobola okutuusaako ate ekitongole ekirwanyisa okukusa abantu mu minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga kisabye bannayuganda okwegendereza bannakigwanyizi abaagala okubakukusa okubatwala babatunde mu mawanga g'ebweru. Ze nga tubategeeza oba nga tubagamba ku nsonga eno eyakikukusa abantu era okusingira ddala abantu baffe abo batwalibwa mu Thailand. Abantu baffe bangi nnyo bannayuganda bali mu ggwanga lino erya Thailand, naye ky'omukisa omubi nti ate bakozesebwa mu ngeri emu oba endala, tebasasulwa. Derek Kigenyi nga ye mukwanaganya w'emirimu mu kitongole kino ategeezezza nga bwe waliwo abantu 20 abakukusibwa ne batwalibwa mu ggwanga lya Bama. Bano wammanga mulimu abaami 17 n'abakyala 5. Nasookerwako bamuyita Imam Mahad Semogerere Laiba Karansi Andrew Micho Kauma Elvin Edi Nabimba Lawrence Lauren Rubega Alex Nemusoke Akiram Nenamtebi Jacet Mirembe. So nno tubakubiriza mutuyambe naffe tubayambe abantu baffe tusobole okubakomyawo oba okubataasa yonna gye bali gavumenti zisobole okukiyingiramu wamu nabo bekikwatako bonna. Ono ategeezezza nga bwe bakola kyonna ekisoboka okubataasa bakomezebwewo wamu n'okuliyirirwa. Tujja kubeera nga tuyambako abantu baffe bano okuba nti baliyirirwa bano aba abakukusa tusobole okubakwata nga tuyita mu kuwaayo information eno
polisi. Derek era tubulidde nga bwe waliwo bannayuganda abaakwatibwa mu ggwanga lya Kata ku misango gy'okukusenjaga. Nsiime Michael ono nga naye yakwatibwa mu nsi ya Kata lwa kutambuza biragalalagala oba enjaga. Ongera okubakubiriza mwewale nnyo ebintu bino bye tuba temutegedde. Waakiri mutuukirire minisitule yaffe ensonga z'abakozi mujeebuzeeko ensonga z'okugenda okukolera ebweru. Peter Wandeme yabaddeyo ku Radio Delta TV Amasukkulumu.